Alhamdulillahi waliyi salihin wa sallallahu wa sallama ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana fa'allimna ilman yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana birahmatika ya arhamar rahimin. Obusiramu nzikiriza ejwetekebwako ebintu bingi. Awo nno wava ekibuuzo ekigamba nti byomanyi ku busiramu bye bituufu oba bijweteke. Yeba abaffe obusiramu kyeki? Wulira nno okwanukula kuno mu bufunze. Obusiramu kitegeeza okujeemulukukira Mukama Katonda nga tuyita mu kumwawulira okusinza n'ebyo byonna byeyawula nabyo, nga tuyita mu kubeera abagonvu gy'ali, tubbinkire mu bugonvu eri Mukama Katonda, n'okubeera nti twetamba okumugattako mu ebyo bye yeyawulidde ate n'okwesamba abo abamugattako. Obusiraamu buyimiridde ku musingi gwa shahada bbiri. Shahada esooka ye shahadatu alla ilaha illa Allah, ekitegeeza nti tuwa obujulizi, tujulira nti tewaliwo asinzibwa mu butuufu mu biriwo byonna okuleka ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ekitegeeza nti buli kimu kyonna ekisinzibwa ekikolerwa omukolo gw'okusinza kubeere okuwonga oba kuyita okusala, kubeere okugulumiza olugulumizo olw'oku ntikko n'ebirala, gamba nga amasanamu agasinzibwa mu bitali Allah, gamba nga emisambwa egiwongerwa, emizimu n'ebirala, ebyo byonna byonna bisinzibwa mu bukyamu. Yagamba Allah subhanahu wa ta'ala mu suratul Hajji aya ya 62, dhalika bi anna Allaha huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Allah subhanahu wa ta'ala yayina byava okutubuulirako n'atugamba nti ekyo nno kiri bwe kityo lw'ensonga nti Allah subhanahu wa ta'ala Mukama Katonda ye w'amazima asaanidde okubeera nti asinzibwa. Lwaki tasaasaanire? Nga huwa rabbu, nga Allah subhanahu wa ta'ala ye mulezi waffe eyatutandikawo oluvannyuma lw'okuba nti tetwaliwo, nannyini kutukolera nsonga zonna ezitegeeza okubeerawo kwaffe, yatugabirira, yatambuza ensonga z'obulamu bwaffe zonna, yalina ebitendo ebyawaggulu ebitaliimu bukendeevu, ate nga yalina n'amannya amalungi agali ku ntikko y'obulungi. N'agamba Allah subhanahu wa ta'ala nti wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. N'ebyo bye basinza abo abamugattako ebirala ebitali ye, huwa al-batilu, babeere nga basinza balongo, babeere nga basinza misambwa, babeere nga basinza mizimu, babeere nga byonna byonna bibumbe, bantu bannaabwe, bisolo, byonna byonna bikyamu. Lwaki? Tebisobola kutonda, tebisobola kugabirira, tebisobola kubeera nti ne byandibadde byagadde okugabirira abantu tebirina kye biyinza kubeera nti bikola. Kale nno tebigwana mannya gasembayo kuba malungi era tebigwanira bitendo bya waggulu. Shahada ey'okubiri obusiraamu kwe buyimirira ye shahadatu anna Muhammadan Rasulullah, kwe kakasa n'okujulira nti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mubaka wa Allah. Ekyo nno kitwaliramu ensonga zino wammanga. Ensonga esookera ddala kwe kubeera nti tukakasa okunywezaawo n'okulangirira mu bigambo byaffe ne mu bikolwa byaffe kirabikiremu nti Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam ekisookera ddala mutume yatumwa Allah subhanahu wa ta'ala eri abantu bonna, nga yajja n'amawulire ag'essanyu eri abo abanaamugoberera, so nga ate najja okulabula ne sekulabula ku yenna abo abanaajeema ne bagaana omugoberera.
Kyakubiri nti yewe nsandaggo yewe nkomerero mu papaka ba Allah subhanahu wa ta'ala. Ekyokusatu kikakata okubeera nti tukakasa ebyo byabeera atujjidde nabyo byabeera atugambye kubanga abeera atugambye obaka okuva eri Allah subhanahu wa ta'ala. Kikakata okumugondera mu buli kyonna kyaba atulagidde kubanga atulagira bya Allah subhanahu wa ta'ala, ate n'okwewala ekyo kyonna kyabeera tuziyiza kuba atuziyiza ebyo Allah byatuziyiza. Kati n'ekirala kwe kubeera nti bwe tuba tetusinza Allah subhanahu wa ta'ala okujjako nga atumaze okwebuuza ku ye nti Allah tumusinze tutya, n'atulambululira kubanga Allah gwe yatuma. Amakulu tetusinza Allah nga tujja ku bwagazi bwa mitima gyaffe, tetusinza Allah nga tukola ebikolwa ebizuule n'ebigunje mu ddiini. Wulira Allah bwe yagamba mu Suratul Fathi aya ya 29, Muhammadur Rasulullah, Muhammad mubaka wa Allah, la ilaha illallah. Wulira yagamba Allah mu Suratul Ahzabi aya ya 40, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam tabangako kitaawe w'omu ku basajja bammwe, y'omu ku mmwe, walakin Rasulallah, naye mubaka wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa khataman nabiyyin, era yewe nsandaggo oba yewe nkomerero mu bannabbi. Tukakasa nti abaaliwo mu bulamu bwe sallallahu alayhi wa sallam bamugezesa ne ebyo bye twandibadde oba oliawo tumugezesa nabyo singa ffe twaliwo mu bulamu bwe. Kati ne bakakasa obwannabbi bwe okusinziira ku ebyo bye baalaba ku ye mu byamagero n'ebirala bingi. Kale nno baatumalira olwaleero newankubadde tuzze afa naye tukakasa nga tujja kubo ng'ebyafaayo bwe bitulaga nti yali nnabbi wa mazima. Kale nno ate nno ne kitakomaawo wabula n'olwaleero emu ku byamagero ebyo bikyaliwo, nga bw'olaba Qur'ani ey'ekitiibwa, nga bw'olaba amawulire Nabbi sallallahu alayhi wa sallam ge yatujjira nago n'alagula ebintu ebigenda okubeerawo mu maaso. Olwaleero naffe bitulabako ne tukakasa nti yali wa mazima. Assalamu alaykum.